Ekyamazima tetulina kye tuyinza kukolera mutonzi nga bwe tuli wano. Amamotoka tujja kugaleka, amayumba tugaleke, naye si nze we tuliteekawo. Abaana n'abazzukulu balimanya nti twakola ki? Twaliwo. Naffe tubeere n'ekitebe kyaffe ng'enzikiriza y'obuwangwa naki? Nga bw'olaba Namirembe, nga bw'olaba Kibuli, naffe tubeere n'entikko eyaffe we tukuŋŋaanira. Ku mulembe guno, nze nguyita mulembe gwa Jjumba ali Kaweesa. Tuveeyo n'ekyo nga kye twebazeemu. Sokoli ndeko kabona masiko kaiji e kasiko mutaasa njagalo sokoli ndeko wama bawagira baga nti tuzimbe sinzizo mwaniko mkono gwengo kante sizo lizimbwe ngo kirisa kuba nyizo kubanga mbaka katika kechindu chino ngati muchagala kanga katambuliza kamera mulungi ne SK7 media ndabe abagamba nti dale sinzo lizimbwe muteko mkono wa guru mukukolewe mulungi kulwa chacha mukukolewe mulungi siye wao we wao kakati nga tukule muso wansi nga tukule mbedwa kalungu kwate chipo kwate